Ambala musiza nyo mwena abali kuthe updates online page mwebali kubako mwebali kuberanga mogo belera ensonga ezige na maso mugwanga Uganda Mr. Update kasoli ngiranga siri hape olengi omanya waliwo ekitatambula bulungi omanya waliwo ekitatambula bulungi njagala bawa ku updates eze Masaka ku baganda bafe abasibe betwasa sulire da bail fees nga n'omulamuzi yagamba nti babate naye n'okutuusa essaawa eno gye njogererako segirinya batuzannya dingi dingi batuzannya dingi dingi bakyaganye okuta baganda baffe kati tugenda genda mu bato kati ndowooza gye baagala tuteekamu mwagala tuzza mu bato omulamuzi yayimirira ku magulu ge n'agamba nti awadde abantu abo cash bailo ya mitwala abiri abiri ne tukwata sente ne tusasula mu bank mumbera eyo buzibwe nnyo mumbera eyo kunyigirizibwa mumbera eyennaku mumbera eyo kubiranga tetuli happy ne chikwewunyisa amazima ga Katonda muguru nokutuusa kati abaana abo bakyaganya okubata jo atabo kye bakoze kwe kunsalako ku hoteli gyo nabadde ensuze ngatenze bagala bankwata n'olwekyo embeera egenda maaso si nnungi ne bagala atenze okunkwata nze alwanirira abasibe abasibe abayimbulwa nga n'omulamuzi yagamba mbatadde ne mwesondamu wano sente ne tusasula sente mu DTB bank ne batuwa receipt ne tugenda ewe mulamuzi n'atuwa production warrant na tuwalirizileta ne tuzitwala ku prison prison ne tugamba tugenda bata yasose ne tugamba batajjo ne batuga akaba tolwa lero batugambye sawa 3 eza lero ne ziwera 4 ne ziwera 5 ne ziwera mukaga katuli mu sawa 10 ne dakika 2 munya tebana bakuta bantu baffe nenga twakwata sente ne tuzisasula nga batugamba ti abana bagenda kubata abana abasibwa balwadde bali mu mbeera etasanyusa bali mu mbeera mbi bali mu mbeera mbi abaana balwadde baba kuba mwana balukumani nga akaba mwana ba Edi Mutwe nga awenyera mwana ba Nubian Linga awenyera naye n'okutuusa kati bakyatuzannya dingi dingi twetaaga baana baffe kuyimbulwa unconditionally because empapula zonna eza kkooti tuzirina ekitegeeza mu Uganda tewakyaliwo luluovu lo Hey. Ekitegeeza mu Uganda tewakyaliwo rule of law kubanga bwe kibanga esige ddamuzi lyayimbula baganda baffe ne tusasula ne bail fees buli kimu ne tukikola otuuka otya okubeeranga baganda baffe tonna bakubayimbula n'okutuusa kati mugetu kyane bitumaliriza tujja kujja otuusa otya otuuka otya n'okutuuka kati ngabana bafetona bakubayimbula eyembeera gye bataddewo siri happy Mr. Update siri happy Mr. Update mujja tuuka mu mbeera ebanja sente za fetezwa zetwasasula za bail fees awo nawo njja tuukawo Mr. Update mwatujjako sente nyingi mu mbeera ey'obugubi naye ate kye mwakoze mwabadde mwagala nange munkwate nga ba opponents si bange baba kozesa okubeeranga mwagala munkwate nange singa seberedde mu Mr. Update kuyita manju n'enziruka Mr. Update nange kati singa ndi mukomera nange singa ndi mukomera ekiro manya basajja okunsalako mu woteri nze nkimanyi ba opponents si bange babadde bamanyi bamaze kabakwate segirinya bamukwatire Masaka nange bantekeke ebisango sange ebyekiyaye ebya inciting violence banzigalire era bino byonna mulengera bazannya babadde baagala babizannye nga segirinya ndi mugalire nga tebaagala mbawe update sizo zendi mukubawa kyovula ade bansaliddeko mu woteri eya Global Otero naye Katonda wa people power nga bwateebaka Katonda wa Mr. Update nga bwateebaka Mr. Update nemba nga nasobodde okwesolosa abasajja abo ne mbatolokako naye gwe osalako omuntu otya ssaawa 9 ogw'ekiro babadde baagala nange bankwate wabenga tewakyaliwo abawa updates olwokuba ba opponents bange tebaagala segirinya mbeere mu kalulu munnange muswadde
abalonza banga beka wempe north echokola bachimanyi abalonza abangi abeka wempe north echokola bachimanyi buli muntu yenna achimanyi nti Mr. Update yagenda kubera MP owaka wempe north addako buli omwa achimanyi ne bwobuzo omwana omuto achimanyi MP owaka wempe north addako Segirinya Muhammadi nolwecho baganda baffe abagama manamu muri kwa opposition ngate muwendulira Segirinya bamukwato lwokuba ali Masaka nga chemufa temwagala nabikire mu kubaloti abaloti ngirabikire ko ne munzibe kwa baloti olwede za printing bwadda kwendi nenga temwagala tisegirinya bwatale bikira kubaloti twatsobola okubba akaluke munange Mr. Update nasobodde okwebereramu mwete muchimanyi nti zekina soko training nga nyingira struggle je misinde nolwacho binabyo nae wadda baga laba bizanyi nzenga ndi mukomera era yabadde order from above musoke mukwate Segirinya mumugalire then tusoke tusiba abasire muswadde wendi nnyo ate mujja kubayimbula mbabulira mazima mujja kubayimbula mujja kubayimbula abaana baffe twetaaga abaana baffe eyembere tujja jikiriza twetaaga abaana baffe free our comrades bana baffe balwadde ba Edi Mutwe ba Nubian Lee balwadde nolwecho eyembera tujikoye eyokubiranga mtu nyigiriza ne mtu jako ne center za fe mumbere nzibwe nnyo twasonda sentezo nga tuzisonde sa speed nga tetweta gabana baffe genda mukomera that's why twakoze sa speed okusonda sentezo oba mukitegera nga tetweta gabana baffe genda mukomera temuloza nti buliye yasonda mugagga ne buliye yasonda yali ataasa abaana abe emiggo yali ataasa abaana abo okunyigirizibwa buli omuke yatola yakajja ku mutima ne tugenda mu banka ne tusasula receipts tuzirina byo nambi ina Mr. Update era mwagala ko advantage eno lokuba mulaba ndi mukalulu era ekyo ekibataasizza na yo Segirinya singa terubadde time ya campaign mbabulira mazima prisoni Prisoni ye Masaka singa geti na jijie muda. This is reality. Mbabu lila mazima. Singa tekabadde kalulu. Singa prisoni ye Masaka geti Segirinya na jikude muda. Singa kendi na jijie muda. Na yoru wakuba manyinti muagala na mwekoza sadivante jeno mungkwate. Yesonga ruwachi numba wenzirayo. Singa geti na jikude muda na njikuzaba holo dingi. Mbabu lila mazima. Musi babati Muganda bafi. Omulamuzi na mugamba akole production warrant PW ne tujireta. Ne mutakoma okwo ne tubaletera receipts ne tubaletera these letters zone ne tuzireta. Obo kiraba era ne musigala nga baganda afe mukyaba kutte. Ate ne bwe mumala ne mukwata ne Segirinya ne mwagala mukwata ne Segirinya Muhammadi ali mukulwanirira abaana. Mbagambye kibataasizza kiryaki nti Segirinya Muhammadi ali mu campaign atezibulake naku ntono eyo geti singa najije muda this is reality abamanyi Segirinya nwana yange mujimanyi mbadde njagenda eyo geti njikulemu oba ngumi eseka eseke oba munsiba munsibe oba munsiba munsibe mutuka mutyo kuteka wembera bwetyo mutuka mutya okuteka wembera bwetyo mutuka mutya okuteekawo embeera bwetyo nolwekyo siri hape n'omulundi n'ogumu Mr. Update siri hape n'omulundi n'ogumu abaana baffe bakyavundira mu kkomera baana baffe balwadde abaana baffe beetaaga medication abaana baffe mwabakuba bwe tutwalayo emmere temutukkiriza kugiyingiza why Mr. Update siri hape twetaaga bakomuledizi baffe kubanga budde buno kati twebuuza mubasibidde kinga kooti yabata kyembuuza Mr. Update kooti nga abaana yabata mubasibidde ki abaana kooti yabata ne bafuluma kati mubayina ku gulaawundi ziki kati amawulire genfuna mbu ate bagenda batwala ku zoomu ate zoomu nga kooti yabata banaye Uganda banaye tuliwa Update jenfuna kati okuva ewa kanso katana Mr. Update abaana bo bagala batwala ku zoomu mubuuziza kanso katana ate zoomu nga yaki
nga zoom nga yachi orange Mr. Update omusajja kiroba debo kunywedde wano ku global twawulide okubenduru saku byenduru Mr. Update saku byenduru wabula nange nabadde mu na mbabulira mazima baba kuntu kako yabadde genda kubera bato Mbabulira baba kuntu kakala basajja baba kumenya ho ulumu ne bantu kako yabadde genda kubera bato bandi nkubye ne nange era nandire mazizza ko ngababo nange Mr. Update nange kati nebereramu samwes obo kiraba bandi nkubye nayo yabadde genda kubera bato oba mu mpito w'okusaaga obusajja ade bujja kuddayo bagenda nti segirinya ne etanoneka Olwange Mr. Update wala janye sala janye wabula omuntu akuzinze ke kiro sawa munana otiamu kaka tono tono nenze sobra kutya 100% kubanga nakimanyi abo betutya tebo basingo tutya nenga mauli egenfuna mbu abana tebo batwala ku zoom mbuziza ate zoom nga yachi zoom ebera ya muntu nga either agenda ku attendinga court naye kati bano court twajimaliriza ne bailo fine tujisasula Ne lirizire tatuzirina wano omunamuzi ya signinga ti abana abatadde katwewunya ate kike kiganye nokutusa kati okuberanga amaje gasalako ekomera eliye masaka obo kiraba amaje gasalako ekomera liye masaka gabera o Monday to Sunday oyinzo lowoza nti munda mulimu bayekera choyinzo okulowoza ti munda mulimu bayekera Kumanya majoku sala ke komera ne gaberawo te gavawo kuba civilian abakwatibwa obwerere abakwatibwa olw'okuba bawagira kyagulanyi wallahi bilahi tallahi muwonye basajja mwenga sagirinya ndi mukalulu atenga opponent bange bagala jikosanga advantage nti bankwate Neme kuberanga mberawo ku lunaku lw'okulonda na yemba bulira mazima Mr. Update eyo geti madengera kujijjamu eyo geti ya Masaka prison mbadde ngenda jijjamu obaga tokotagatogote kubanga mbadde nyina mechanism mwenji jiramu ekisoka nga nyina obujulizi gwe baluwa zizino release letter zizino zina Mr. Update zinozo na release letter zo mulamu zizino Mr. Update nzilina eno release letter eno release letter etabasibe baffe eno nayo release letter neno release letter ezita abana neno zinozo na release letter zizino zina wano ngomulamuzi azistampinzeko agamba abana babate zizino nzenzina Mr. Update mbadde nja kukwata empapula zine za release letter Mr. Update numbe nazo kukomera wali Eriya prison ye Masaka bambulire mechanism bambulire capacity bambulire capability mwe basibira abana baffe ngate court yabata nga nyina n'obujulizi obulaga bubuno madenja balabisa nerwa kuba sina gwensukuma wonti gwerumba Mr. Update byange nzembi yekwatiramu cyange bwe kibanze nerumbira kubanga mpulira obusungu mbabulira mazima ga Katonda ate kimu kubinyiza nti bambi twakozesa speed Ne tukaka tusonde sente zino abana baffe baleme kuddayo bambi ne musonda ow'emitwalo ebiri owaayo kakadde ow'emitwalo etaano bambi nga ekibasonza nga mwagala abaana baffe bafulume naye n'okutuusa kati abaana baffe bakyabaggalidde kati ate eno warning bino bye mukola Mr. Update mujja kumpaliriza ngene ne receipts mu DTB bank manjeyo sente ze za beiro Ezo temujja ziba musaga mubye abantu banje ezo temujja ziba ezo sente za abanna Uganda zebenonyeza muntu uyo zaabwe ne batayagala bana baffe mu basibe ne batusondera sente ezo temujja ziba mulimba mujja kubata mbabulira mazima mujja kubata abana baffe tewali nsonga lwaki mukyabaina mujja kubata Abana mubasibira ki? Mr. Update, ebanga lya mazendi muno Masaka ndi munduka duka, odeno, oderi, baba no bantwala, baba no bangoba, baba no banfutuka. Kati Mr. Update, mbera mu mbera ya kumagamaga.
Kati nze gomula bano Mr. Update. Luluwe mbade mpangisa woteri. Omuwe kusula. Nga chembuza kuliko parking. Kati woteri, owa woteri omubuza. Ekisenge eche manju chenka na chitia. Nsoboro chibuka. Ekisenge, oinako akalianga ake manju. Oinako emergency exit. In case of a problem. Kati biwe tubuza. Mr. Update, ne uli tupado gena ngobuza woteri nomugamo. Inako parking. Motoka yange wene sula. Uli waganti ya inako parking ebisika yeto bilingiriza. Nekati wabu pangi salumu. Omubuza kulike wenabu kile manju perimita wolo yenka netia. Nosoka ne wegeza namu. Boma na nomugamba kandaba akali yango. Obula sura na chisumuluzo cha akali yango kanaka emergency. Tini case of anything oite yo manju noduka. Kanu imagini yeyo katembera jemutadewo. Nga mugamba anti Uganda eri safe. Nga bato omusibe. Nema mugamba deka ama jane polisi nega muamba na katinga gega chaba ina baganda bafe. Kanu imagini omusibe nema muta nema mugamba olifui wabula genda otukirize bail requirements. Bail requirements netuzi tukiriza zona wabula chidaba ateno sigarango muto chamu galide kugula undizichi. So embera bwetyo bweri abali ku the update online page mbulako katono nyo Mr. Update munengere nga ngenzo kubanja sente za fe ku banka ya DTB mbabulira mazima tuzeta agezo sente milioni ya 220 m. I have the receipts bantu webazi sonda sizava munsawo yange Mr. Update chobula bandi musungu wavu aiza sonde ku page eno ne tukosa speed nga nyingi nyo nga chetwagala bana fe muleme kubasiba neno kutusa kati abana ba fe mu kyabagalide. Can you imagine? Hata nange Mr. Apple ni mwagara kumunkwate ku ground ziki. Nga mwagara munkwate munzigalire nabakoze eki? Lokuba ba opponent sibange bemvuganya nabo mukwatagana nabo. Manyi ba opponent ibo nabe ka wempe nonse bemvuganya nabo bakwatagana ne regime. Bogeraganya. Bogeraganya ne regime. Sagirinya mu mukwate. Sagiri nyajaba sumbu wanyonga ingi de pali ya menti mkwate. Adamu naeba opponenti mange balaru. Kati anigwe ngendo kusumbuwa. 2021 chagulanyo batisenta mu ya gendo kubera muntebe. Kati ahana haba sumbu wani. Nita sagiri nyatimu ingi temukiza kuingi la pali ya menti. Ajaba tawanya. Kati ngena kuwa antawanya bani. Ngate 2021 loba tichagulanyi senta mu ya gendo kubera mu driving seat. Ngaba sagiri nya. Beba bakabe abapali ya menti. Katimuna eba opponenti mangoro kuwe mituwete jiko la bonna. Obabali ya mele chitu jima abana. Bagambye, bagamba bali aba NRM. Neda segiri nyabwa ingi la pali ya menti. Chiriwa mchimanyi. Aja kuwe ranga abata wanya. Banibe nata wanya. Banibe nata wanya. Bani. Chagula nyageno kuwe ranga ya president we guanga Uganda. Nga Mr. Update ni mbaka wa pali ya menti. Nolwecho, ba opponent siba ange manyichi no mwachiba demu. Na emu nange mwaswa de. Mr. Update. To inza kumaraga nkwa totio nange katinebele na mu. To cha inza kumkwa totio. Atisi sifuru mila mchitetei. Ena katichena koze Mr. Update. Bwembanta ambula. Nina ne chitetei katimunu. Buonsala kati isi sifuru mila mchitetei. Nina mune chitetei. Siko machitetei choka. Nyinamu ne gundi ne Gomez eri muno Mr. Update siko maku Gomez nyinamu ne gundi zineza abachala abachala bana abasilamu sharia ne sharia yino mweri Mr. Update walange Mr. Update jijie moji tulaga tengi balageba manye kala jena yambala tosobola kumalaga nkwa toto nyina sharia nyinamu le gingi mweri muno Mr. Update siko moko nyinamu HTTI nyinamu Gomez atene sharia nina aipenso tosobola kumalaga nkwa totyo era bine kisera kyonna paka kutuka kalulu Mr. Update mugenda kuna banga nyine ntambula je ntambula muendale nnyo kubanga akalulu nyino katuka konga 14 ne wigi baronge Mr. Update gura ne wigi obe nayo ne wigi ngena jigura ambe nayo bintu byakweberera mu nalebo chakulanya tukamba twete twebereremu nina sharia nina wigi jesina gura ne nayo ngenda jifuna. Nina aipenso, nina lipu shaina, yonambi nina wano Mr. Update. Why? Because okweli nda sibuti. Chobusaji ebuku sarako, at least ofuru miramu chitetei. At least ofuru miramu Gomez. Paka luono tuka kaluru kali. Ebyo nabyo ni Mr. Update, mbirina wano.
Nina mulegingi yange weri ngangi samu chukuru amalugu obuchirungi obuguru bwange butono mulegingi bugena mulungi nyo nolwecho awo kati wetu tuse Mr. Update abasajja kati muna Uganda yafuse yakwebereramu ngota asobula mu kimuli kimu kikole mbabulira mazima binaba muinzo gasagira nyabane comedy nedda ngota asobula mu buli kimu kikole onale bona batishagula nyi center mulabe kati nyambala jayambalanga bwayambala aino kwata atekeke nkofiire eri bulletproof ayambale agundiye eri bulletproof akakoti kati gwe omanyembera bwetyo kati omusana guno ogwaka bweguti president wa faino kwambala bulletproof olowooza ayagala ne because Uganda techali safe. This is a kumagamaga country ensi yokumagamaga oti nakibagamba ne muganda this is a kumagamaga country bw'olaba akuvaako emabega n'osattira bw'olaba akuyitako n'osattira. It is a magamaga country. Techali Uganda. Kati awe tutuuse. Bwobanga oyagala okwebeerera mu mbabulira mazima. Oyina okukola buli kimu kyonna ekisobola okubeerezaamu n'obanga paka otuuka 2021 oba otusobola okwambala engule nga w'oli. Bantu baffe bangi nnyo babasse. Bana baffe bangi nnyo batusizaako obulabi. Nolwekyo tulina okubeera nga twebeereramu. Kyova lasegirinya ebiwammanga mbiguze. Gome singi ina muno bakatunze. Bantu ngide kagomesa akalunje nyera bwenkambala olabira ddala omukyala akuyitako Mr. Update mfunye sharia yange weri wano nungi nnyo nakakaya mbisira bulungi nnyo Mr. Update nenkuyitako nenkuyitako nogamba laba Black Beauty oluwala Black Beauty nenga lwaki embere fuse bwetyo because abasajja batufukidde ekyambika katuina kubeera nga tukola ki twebereramu nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page abasajja bafuuse batujju abasajja bafuuse batemu bakyaganye okuyimbula abaana baffe n'okutuusa kati bakyaganye okubayimbula nolwekyo free our comrades egwanga muli ononye egwanga etakyatambulira ku mateeka kati judiciary baga mambo egwanga la Uganda judiciary justice mbu parliament mbu byabifuga egwanga Uganda nga no muntu bamuta mu court ne bagana okumuta court ne egambe mutadde omuntu bamuta mu court court ne egamba tejja muta kanu imagine eyo mbera ya chikachi ne bamuta amaje ne military ne bimuwamba ne bigati tujja muta ninga ateba mutadde eyembera tujikoye mbabulira mazima abali ku the update online page nolwecho kyenjagala okubategeeza abali ku the update online page tetugenda kuzikiza sijja kuumula paka nga batadde edimutwe sijja kuumula paka nga batadde Nubianili and others sijja kuzikiza nja kuwanda omuliro paka nja kuwanda omuliro paka baganda baffe paka baganda baffe nga mubatadde oba mukitegeera kye mbagamba paka nga babatadde nolwekyo kye mbasaba twongere okulaba nga tulwana abantu baffe abo babe nga basobola okubeera nga bayimbulwa naye tukoye embeera bwetyo ey'okubeera nga abantu baffe batulugunyizibwa abaana baffe ne mbakwata obwerere ne mbakwatira obwerere ne mbasiba nga tebalina musango ate nga ne mukimanyi tebalina musango naye ne musigala nga mbasibye nolwekyo sigenda kuzikiza Mr. Update neetaaga edimutwe bweru neetaaga Nubianili bweru neetaaga Danny Magiki bweru neetaaga abaana baffe bonna nga mubayimbudde mubatadde awo Mr. Update nja kuzikiza naye feri yatuduso tugenda kufaafaagana mbabuli ya mazima tugenda kufaafaagana because bakomuledizi baffe mwabakwatira bwemage nga tebalina musango twetaaga bakomuledizi baffe bweru nolwekyo enensi Uganda tekyali mu mirembe bw'olaba nga omukulembeze omulamba nga Mr. Update okubeera waakeese aina kwambala legingi aina kwambala gomes omanyi kyekitegeeza kasooka mali okufuna amawulire agaffe Masaka mpa kusimu katono amali okufuna amawulire agafa wali ku kkooti kasooke mali okufuna amawulire agali ku kkooti waliwo amawulire
agaka gwao ku court kati kangafune kamarufu na mawulire agali ku court kati kati eh manyi Mr. Update nabagamba zemfa talo njadulu anapaka kurugusa kasoke marufu na mawulire agali ku court kati kati waluwa agaka gwao sharing ayita munno marufu na ganagaka gwao eh waliwo amawulire agaka gwao nge Mr. Update genda o bagala kunku atachovola ba kati Mr. Update ndi wano walako kiri kitamgana eh kai eh saze wakati numbe waliwo gate wano jengendo okulumba ngumbao eh sija kuzikiza waliwo wano wenumbye Mr. Update wengendo okubera paka eh waliranye komera engera funa akasaka kange wentu ula paka nga mubayimbude paka nga mubayimbude netaga basibe bafe kufuruma netaga basibe bafe kufuruma Mr. Update okuterera oba munsi bamunsibe paka nga mutadde baganda bange mwaba kuatira chabata ina musango mwaba kuatira bwerere chechi numa Mr. Update hedi mutwe wabwe bambi tayina musango abana ekibalangwa kwebelera mu mu Uganda omuntu ogamanti awagira kyagulanya nago afuse musango nolwekyo eyo embeera tugenda kugikiriza eyokutulugunya abantu baffe tetugenda kuzikiza Mr. Update papa nga babayimbudde paka nga babayimbudde era wano wendi nnyo paka nga babayimbudde bwe batabayimbula eno bato neetaaga basibe baffe neetaaga basibe baffe wamunsi bamunsibe ngena tuuka n'ekyawe ngina tuuka n'ekyawe mbagambe banakawempe banannunda nga ndi mukomera ate banakawempe oza kibagana okunnonda ne mwemba mukomera kubanga kozi jendi ko yakulwanira baganda baffe kozi jendi ko yakulwanira baganda baffe banannunda nga ndi mukomera banakawempe akaluka nge segirinya bajja kukalonda kubanga kati manche mwafunyenge ekyo okulwanyisa tisegirinya bwaba alumbye mu mukange mu tugenda kukwata tukulemese okubera nga tukola ki ate we simba wo segirinya bolumba tuke bafunye ekyo okulwanyisa balinga nkoko ya mutamivu kati kibafunye omanyi banayira bane government eno yagwadda gomanya omuntu okubera nga yekwasa kya kubera nti Mr. Update tumukange nti bojja wano tugenda kukwata tukulemesa okubera mu kalulu ekyo kati kibafunye nenga amauli agakagwao kati live eno ndoza bagirabye mbu basatide live eno bagirabye simu jemba denjogera kwa ruwange Mr. Update tozikiza live bagirabye kati obalabisizza obalabisizza ababanka mbo bakubide bayina babagamba bane segirinya bwa jawono kulona sente chigenda tuisa bubya genda tulabisa ababanka bakubye ge mauli egemba demba gamba gave masaka ababanka bakubye bakubide bali abasajja abaganda nti segirinya bwa jawano banka inzo jire takukutaka nga zokubanje zize musalewo bamutabasire oba njagala basibe bweru ebyo namuchalimbi abibozi bozi nzega munjagaze emisi emirembe mwe muteba ganda baffe mujja batamba bulira mazima abakomuledis baffe komanya bana 13 mbabiringa bali mukomera bapo chabana baffe balwadde ama miro kuva mu rufu la kalero bali kubera ko ngana ange miro we bali kubako we bali kubera ngo gubera ensonga zone zigena maso mu gwanga Uganda. Nolwecho tugenda kati kutandika bato wetugenda okudda ngira kulembera mba na masaka oba Mr. Update mfire eno mfire yo ngira kulembera mba na masaka tukwate bipande tukire ku prison hee wamunkwata munkwata bana nondanga ndi mukomera hee ateka siyano waduli te bamulondanga ali mukomera akaluka ngiba nakawempe bajja kakuma hee bajja kakuma bali nzembere mululunga banange libali eri bapocha ebyo sagirinya ze sibikiririzamu olibu atandika okuberanga yekwa secha kalulu anti sagirinya kalulu anti akalulu kubane ba opponent kati bafunye ekyo okulwanyisa tikale sagirinya singa bamukwata singa sagirinya bamukwata natabera mukalulu bambi muswadde ba opponent si sagirinya ndi musajja mugezi ne banakawempa abali wano ku the update 9 page bangambye segirinya tujja kuti ikinga ataka lutuka 10 lwanira edi mutwe lwanira nubianili lwanira dani magiki lwanira mbogo lwanira chuma cha yesu twagabanye emirimu nakawempa kasambe buzu zako kwecho nengama anti sijja kuzikiza
sijja kuzikiza. Tugabanye emirimu kawempe. Boka banonye za bakumaka lukange okanonya nakamala dako we kali kalinze kumwa bukumwa. Kati wabe waleta amagalo ku opponent simanginga yagalo kabba. Eh. Wabe waleta amagalo nga yagalo kabba. Ya joka kasa. Who is Mr. Update? Obaba lunzi chechi abinaka banaka wempe. Ya jotegera kwache mwafunyenge echo kulwanyisa. Chovola bine byakaluru binsibye emikono na maguru. Mr. Update mpuliranga nyina che nyino kola. Naye buli wogira boti tugenda kukwata tukulemesa okubawo nga 14. Tugenda kukwata tukulemesa okubawo nga 14. Bachifunyenga cha kulwanyisa. Bachifunyenga cha kulwanyisa. Nze Mr. Update nalama da. Nalama dane nga Mr. Update. Nze wenfanga nwani robu enkanya. Nja genda buterevu mujana. Chofana ze nakola dead dame Mr. Update. Era weriri wanu. Naliku wa sadama mana girinya. Tise girinya. Abasajano webanzi tanga. Temunzi kiranga o. Wiki namba nga bazungano mulambo gwange. Muntu walanga ke wachiseka. Ne munsura o. Muntu walanga ko karelwe mulambo ne mugusura o. Muntu walanga ko ebwa ise ne mugusura o. Mugutu walanga ke chebando ne mugusura o. E katwa chinyoro ne mugu sura yo. Bwje wali abantu abangi. Ze Mr. Update na lama da. Rechi wa rupapolo uruo. Orwe dame na ruku wa sadama manna girinya. Na ruku wa sadama manna girinya. Babu ulila mazima. Ze necha wada na lama. Nekatibafu nyecho kwe kwasa. Buli wajira buoti. Se girinya. Tugenda kukwa tatukule meso kubera ukuru na kuru ukuronda. Tugenda kukwa tatukule meso kubera ukuru na kuru ukuronda. Nenze vyo kufato chantisa na vyo. E dame na liko rada. Nedame rio lino tambulira ke bintu bibi. Era buli ali ku the Apple Store 9 page. Edame rio namwe muongere okuberanga muri funa ko copy. Temunzi wiki namba muntu alanga ke katwe chinyolo waliye kama ucha munsuranga wonawo munsuranga ko wali ku park enkadde ku State Square Mr. Update. Buli wamanye wali abantu abanje ku Queen ziwe awo namu nkanyuganga wo. Maiti yange bazimbiririre bamanye timi okwata Mr. Update. Bwomutta kunze kwa bajoko mwukuta tabantu. Njagara maiti yange bazimba gatirire. Ne muta ligizika. Ne maiti yange bwevako okukendeze kitabantu mu Uganda. Mr. Update. Njakubera hape nyo mumaso ga katonda. Njakubera hape nyo mumaso ga katonda. Nga maiti yange ekomeze kitabantu. Ne nebatolo, nebatoli, nebatolo, nebatoli. Nebatolo, nebatoli. Nebatono, nebatoli. Kwenye maloza tujia kusirika. Tetugenda kusirika mazima gaka tona muguru. Hedi mtu wa musibie omukubie. Mbogo omukubie omusibie. Osibie muganda wafe. Dani magiki. Omukubie omusibie. Tofu deoko. Okubie muganda ferukumani. Omusibie omukubie. Nurecho, Mr. Update. Kumaiti yange njaga leba zimba gata. Yadi mama nagirinya na chimugamba. Nemugamba kori vanga kudame. Goja kurabe chidako. Mujia kulabe chidako. Elie dame kebali talitu ukiriza. Mujia kulabe chisenge chenyumba ya Mr. Update. Nga chenye nyawe chiti mwabanaba zoku ngubaga. Mujoka kasani katuli bakambu enyo. Elaza Mr. Update nebo naba mfude. Omoyo guangete guja kuhumula. Elate wabanga wandika. Rest in peace Mr. Update. Temubi wandika anga. Ala IP. Neda. Muandike nga segirinya to umula. Segirinya to umula. Sagirinya to umula. Sagirinya to umula. Omuntu yena na wandika rest in peace. Mr. Update. Ajakuba ankoze bobe nyo. Kino nchibabu ulira. Kubango banga agamba sagirinya. Umula mirembe. Ngo usajja bunzi sengo nga mampumule mirembe. Usajja umazo kunzita. Ngo ga rest in peace sagirinya. Tachiri yo. Teka kwa fight hard, Mr. Update. Fight hard, Mr. Update. Fight, eramba buli denze chemujo koze sanga Mr. Update. Obusajja bunzise. Fight hard. Fight hard. Fight hard. Sigala ngurwana. Tozikiza. Atisimu, era abana ba, munteka kwa wali tozikiza Mr. Update. Olobo nkungu bagide. Fight hard. Fight hard. Fight hard. Kenja gala, ne rest in peace. Ate rest in peace uruachi. Ngo busajja bunzise. Nolwecho eyembera bwetu bweri tukambu wadde twechaye. Twechaye. Twechaye.
Walua ngenti, don't rest in peace. Nako kajia kola. Nako kajia kola ako nako. Norwecho, embera bwetyo bweri. Baganda bafaba basibwa. Bibongedde o Mr. Update. Okunde terembere ne yechiawa. Kwanga baganda bafe. Baba kuatila bwerere. Baganda bafe baluwade. Nenga ndi musanyufu. First lady. Na ye amazo kuberanga atuka kukoti. Breaking news. Yaka guawo. First lady na ye atuse. Ukulaba nga tutekawo embera. Yukula nga baganda bafe bayi imbulua. Neba nange basajja mumu linoru kisa kisa. Basajja mumu linoru kisa kisa. Ya. Oru kisa kisa lwe mufunye. Nga tugenda mukalulu. Oru kisa kisa lwe mufunye nga tugenda mukalulu. Mazima ga Katonda muguru. Walai bilai talai. Singa tubade tubulayo mwezi gumu tugenda mukalulu. Eyo geti ye komera liye Masaka singa yavudde mudda. Eyo geti segiri nyasinga zengirina. Eyo geti singa ndi mutalu weti. Badenja genda ne horo geti njigemu. Banja gane nyondo ne tindo. Geti njikulemu. Kwanga njine mpapule zila ganti baganda bafebaba tade. There is no reason jamusobola kutua. Why? Our people are still encarcerated in Masaka prison. There is no a single reason you can give to the public why our comrades still encarcerated, still under illegal detention in Masaka prison. Because that's a illegal detention. That is unlawful imprisonment. That's why Mr. Update, I'm very annoyed. Very annoyed. Nze bw'okwata ku mwana wa NUP, Mr. Update, ntabuka. Tolwekyo, twetaaga baganda baffe kubeera nga bayimbulwa. Feri ya tuduso, Mr. Update, tugenda kutabuka. Kumanga basajja muni batufukidde ekyambika. Kwachi musiba baganda baffe. Kwachi musiba baganda baffe. Kuba tusa mu mbeera bwetyo. Ne bakaba, ne balajana. Ne balajana. Abana baffe bali mu komera bangi. Ekomerero liri menti okubeeramu abaana ndowoozaana. Obudde buno bangamba lirimu abaana abawere ebibiri. Can you imagine? Waluange Mr. Update, bonobo ufude, I write Mr. Update, come back for revenge. That's also a good statement. Norwecho, siri hape, ator, olukubanga baganda bafe, bachaba kutena kati. That's why I'm not happy at all, Mr. Update. I'm not happy at all. Norwecho, twetaaga baganda bafe kuyimbulwa. Free our comrades unconditionally. Because there is no reason. Luwachi mchaba galide. Hello? Esebo? Kali, kanchimu, kampe update. Agaka guwa ukati, manikati Mr. Update, engeri jibanta dekwa muhigo ugungu wata, nafunye cover, kati mwemfunila update zonda. Sharing omunundi gumu, mbawe update, yaka guwa ukati kati, Masaka. Njagala bawa update, yaka guwa ukati, Masaka. Koze Mr. Update, mulimu ogusinga Mr. Update, nagukoze. Ogokubiranga, bulichimunchi kola, chechinuma Mr. Update. Chechinuma Mr. Update, chechinuma. Kwa nakozo mlimu munene nyo. Ngae mumanyi. Nakozo mlimu munene nyo. Obo chilaba. Ogo ukulaba anga. Abantu wa febava mkomera. Katinjaga laba wa update ya kagwao. Wait now. Mauli de aga kagwao. Na hilo akubanti. Era mauli lago. Tomorrow never comes. Katipatu gambie. Tufune production warranty. Mbubaba tencha.
Webati yo, they keep on changing words. Neguro webatu gami, ntibabata lero, neguro webatu gamba, babata guro. Tomorrow never comes. Katibulibude bagamba tomorrow, tomorrow. Bali kudide ingi tactics. Katireba gambie, mbu, bagena mbu kubata ancha. Eraba zemu ni bagamba, bagena mbu kubata ancha. Can you imagine? Eyumbera ya chikachi, jemutadeo. Bagambie mbu katira ancha. Can you imagine? Katimbu production warranty zetu wako ze guro, mbu za expire linze, mbu katitudemu tukole ndaluru walero, mbu babatencha. Kale basajja mwe mwerabisiza nnyo bannange. Kati nga mugamba Uganda ina rule of law. Kati ngobuzo omuntu nti mention three arms of the government ngoli agamba judiciary. Can you imagine? Ngoli atekawo nti judiciary mbulayo amu ya government. Tachali. Judiciary eri under attack. The judicial system in Uganda is under attack. Like it or not. Because abalamuzi wamanga osobola kugamba nti otadde omuntu ne bamukwata. Aina omulamuzi wandyebeeredde muganda waffe. Bakulabye mu kalevu, bakulabye bakulaga toyina makulu. Ototi omuntu ate ne baddamu ne bamukwata. Kitegeeza n'omulamuzi bagezezaako kumuyisaamu amaaso. Nandisuubidde baloya mwenna n'abalamuzi mwenna okuvaayo okudemonstratinga ku kino. Because this is an attack on judicial system. I'm telling you, it is an attack on judicial system. Chitegeza nti, ogena kola ruling yo, ogena kola judgment yo, order from above, e government nedda. So order from above is stronger than rule of law. Katichechidi mu Uganda, that order from above is stronger than rule of law. Mu Africa, chiri mu Uganda woka. Chiri mu Uganda woka. Nti loda from above a single rule of law amani. Nenga teba gamba three arms of the government neba teka ko judiciary. Olange Mr. Update, Mr. Update, bambi tosula Masaka. Nina kakava mwendi, sicha kuogera Mr. Update. Nina kakava wendi, wentanga aliza, biche bigenda maso. Kumanga basajja, bagala kunkwata. That is their intention and my opponents. Bali behind my arrest. So yensonga lwaki Mr. Update kati mbawa updates from a distance. Waina taddewo timu yange empama ulire. Nataddewo timu yange empama ulire go naga genda maso. Erate wali kibuli kimwe kigenda okubanga kigenda maso mujja kifunano ku the updates online page. Ne singa secho singa ndi wali ewo mu kitibo mulamuzi singa nagenze yo dajali ne mugamu nayitaba naffe. Na yoro okuba nti obusajja buntu addeke embeera bwagala kuddamu kunkolako realist. Mr. Update, nengamba nti kansooke mbenga nyina kava gyembeera munenga siri wala nnyo. Siri wala nnyo, ndi kumpi nnyo nnyo nnyo. Naye nga sijja kuzikiza paka nga abantu baffe batadde. Era oluwa nagambe that's undermining lawyers, that's true. Even the judicial system. Nova ino kwerwa anako. Law Development Center LDC muveyo mwemulugunye kuchino chovula bane segirinya parliament sana mwa basajanga basegirinya segirinya nonko konya ko parliament eno mbadengire tanga matter of national importance eno mbadengire tanga matter of national importance ku floor ya parliament nengamba right honorable speaker it's quite taboo sad that our comrades were released on cash bail, but it's totally unfair. They are still under incarcerated in illegal detention at Masaka prison. So, right, honorable speaker, we need your attention and we need immediate attention. Our comrades should be released unconditionally. Singapore parliament ya kutedo muliro. Singapore parliament ya kutedo muliro. Ngandi mu parliament segirinya mu mujinko okonye ko bukokonya mu nyingize just na kusa atobazere we nyingira mu 1 2 3 days na nyingira yo na kusatu zokka mbana gireseddeyo yo mata ku floor ya parliament ne lutunira ababaka ba parliament batunula butunuzi
batunula butunuzi teri ayogera bali ku musala. That's why parliament yaffe eino kubera eyenjawulo ku parliament eriyo olwaleero. Fe parliament yaffe egenda kufocusinga ku issues, egenda kufocusinga ku rule of law. Parliament yaffe egenda kuba focusinga ku accountability and transparency. Parliament ya 2021 ya Robert Kyagulanyi Ssentamu egenda kuba awe focusinze transparency, rule of law. Obo chitegira. Banange pali ya metisinganji ingira. Waluo ishu nga teziri inda. Waluo agembu hivyo ni honorable chaguli nyeze. Memba luo pali ya meti. Awo ya vao da bambi. Awo ya vao da. Oli. Awo ya vao da. Tuwa muka kanya angana muka kanya. Nyizano kubro kinga. Mbu hivyo ni honorable chaguli nyeze. Memba luo pali ya meti. Natumange Mr. Update, ngota buse muluzungu. Ate kukene ndi muzibu nyo. Ndi muzibu nyo. Tabuse. Tenze Mr. Update we nyiga vocabulary zizivayo. Mbasi cha yogera lunogundi. Mbasi cha alimu tamale mirundi accent. Haa. Mbasi cha alimu tamale mirundi accent. Haa. Katiatoro nzige ululi. Ama Fredi webali nyo webali dedala. Fredi yage Mr. Update. Njagala kuweleza yu kantu. Aba agenti bafaba na kumakaruka president. No problem with number yu ama Fredi. Thank you so much. Ndi musibu nyo kasta nyiga. Nyiga. Au Mr. Update. Mba ngenda kujayo accent. Izo nanzi maleyo. Atenze siko sa the mirundi accent. Mbuweni zeya zeya. Sibe la buwenti. Accent izo nanzi chusamu. Kasta nyiga. Ila Mr. Update ngo ya gala ulabe kurungerezo lukambwe, munyize. Atewe mbeira hape, lukubanti manyaba ntu wa febe, tuogiri la muba, ntu banyiga, tesegiri nyana uruzungu, segiri nyana vichi. Nagenda wane South Africa. Habana waliwe tuwa hitu vakuwe ya poti, niba marking ila u, niba nga segiri nyatu wa ulide, tiategu ya gala kwe saluzungu luka, neda, niba marking. Gadeba ngana, nganti kali, nga kali, mumu chisabie. Nima ganchi teke mulu ngambaba ntutipano bebansa bie. Nganti ya asho tulabisa nyo sengirinya. Nyinga nalinsa zeu mbenga nkoze solo. Kugabwe nyiga katingabwe ndiyo mnyivu. Roku banga batimu ya fe. Erimu komera. Ndi mnyivu. Banange sengirinya simanyi mbera hape. Nga banange bali hape. Ate ne mbera sadi nga abantu wange bali sadi. So now I'm very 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 sad Mr. Update. I'm very very sad. I'm very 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 sad. Freddy, a number hiyo. So embera bwete bweri abakatwega takonga muri ku the update so 9 page. Twitter agaba na bafawa bayimbule tutandike okuberanga tutambuza emirimu jonna ekigenda maso mu gwanga Uganda tulabenga abana baffe bayimbulwa kubanga abana baffe babavunana emisange egitaliyo atene misange egitaliyo gye babavunana twachikola kodda. Netugenda, netusasula buli kimu. Netukola bail requirements zona zona tuwazi tuukiriza. Zona tuwazi tuukiriza. Tuwazi tuukiriza. Norwecho, abana bafe, netaga bayimbulwe. Au Mr. Update wenjo kubera happy. Neka tisiri happy at all. Because our comrades bali encarcerated. Tuzira prison. Obo chitegira. So free our comrades. Norwecho embera bwete bweri abali ku the updates online page. And Mr. Angambi, I will hate kawempe people singate balonda Mr. Update. Bambi, thank you so much. Ogambi utya? Bambi, Dulemu Caesar. Age Bambi segiri nyaba kuwe. Thank you so much, my friend Dulemu Caesar. Bambi, thank you so much. Saba Allah kusasule musera. Bambi mumbere remu. Mr. Pudeti nuanye nyo. Bane nyine biloto byange benjagala kutukirizanga nyingi de parliamenti. Ebiroto byange ebyo. Ebyo kulabanga Mr. Update. Nteka usegiri nya foundation. Abana bafe. Abataina mwasirizi. Abafiru wako bazadde babwe. Mbateke mu home eyo, ntekemu duwa liyo, ntekemu somero.
eberenge ekola 2 in 1 nge e accommodating ba orphans atenge wadde nabantu ba family mu Mr. Update echo kiri mu biroto byange singa mfuka memba wa parliament owakawempe North constituency munaku zino munane zibulayo bemu ku biroto byange foundation yeyo katinga basibi abana baffe segirinya mama di foundation inga weri family zaba baba kuatidua Mr. Update nga ngenda yonga mbayamba lwakubanti kumulembe gwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ngogenda kuba tewali kwata obo kiraba nekwegamba singamba de memba wa parliament mbalaga ebino kolebwa ekiroto kyange okwempa walinga abavubuka mbafule ba job creators instead of being job seekers bemu kubiri mu 100 days of as a Mr. Update okulaba nga abakyala mbempa walinga mu byobulamu nalesa ambulance bbiri Mr. Update zisigaze kuteekebwako kati namba maina yiga amagezi lina leta ambulance ne bagikwata kati bwe mbande leta ambulance ngireta mbitundu tundu soka nendeta boneti bwe manende taketala bwe ngireta mbitundu tundu nachusamu bwana leta ambulance ne bagikwata nendeta ko boneti ndeta ketala nendeta ko gundi nendeta ko yingi ni mpola mpola ambulance bili ezo njagala ziyamba abakyala be Kawempe North era abakyala mu Kawempe North mwemule banga segirinya afuse mbaka wa parliament mufune mbuto segirinya batwali muzali temuda mkutia kufuna mbuto niyo badu tuka kumuntu eno mukawempe no mugamba chichingo ludo okuzala ntimunange segirinya bwe nafuna lubuto ania na ntwala mudwali ilo okuzala temuda mkutia kufuna mbuto bane ino okuzala chabu gaga katonda cheyatua because osoro zala minister osoro zala MP osoro zala president nolwecho abachala beka wempe North temuda mkutia kufuna mbuto mufune mbuto segirinya batwali muzali kubanga ambulance zigenda kuba awunga mbatwala okuzala ambulance ezo zigenda kubera mama kits ngo mchala bwe tumutwala afuna mama kit eyo bwerere atenga nyino ku makinga sure mu dwaliro avuddeyo bulungi cheche tagisa Mr. Update byonanja kubanga wendi okubera ngambi kolako mbabulira mazima nolo kya bachala beka wempe North temudamu kutya okufuna mbuto nga segiri nyafuse mubaka echo mbabulira mazima this is reality nyaba tubadde batya ulina gamba nida we narufuna niana antwala okuzala nida tetujja kuzala Mr. Update nyekata abantu bankubira amasimu segiri nyamfuna olubuto mfuna olubuto segiri nyekata abantu banebuza ko bambi bankubira amasimu mfune segiri nya mve kukaweta mve kumpeke bantu ngenze mbakubirize mpeke zina side effect akaweta kaina side effect obo nobu wetangena boba wonyanga segiri nyamfuse mubaka empeke ngenda ziba wonya nga segiri nyamfuse mubaka era segiri nyamfuko mbaka wa parliament mukawempe mbabulira mazima obuweta bugera kuba tebuchaina bei mukawempe mugwanga obuweta aa obuweta bugenda kuduka bwoka empeke tuwagena kuda mu clinic mukawempe damu kuzitunda ezi empeke zizizo okuzala bantu bagenda kuba bezalira nga taina chatya nga segiri nyawali niyo mtu nafuna olubuto nagenda mu dwalira azali abasawo ne bamukuba empi ne bamukuba bino ne bamunyigiriza ebintu twagala mbigo bawo mu mulembo omwagulanyi ogenda okumera ngukulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu nga basegiri nyabe babaka jaki ange Mr. Update naye ngenda kuzala ku mulembe gwo muzale banange ku mulembe gwa Mr. Update nga mubaka temuti okufuna embuto nga Mr. Update mubaka muzale echo mbabuliddewo mu advance era mfuko mubaka ange mpeke zonna muzesonyiwa bwe mfuko mubaka obuwetanga mubuvako era mu kliniki ezisubula obuweta bwe mulaba segirinya mfuse mubaka temuda mubusubula kliniki ezisubula empeke za kizala gumba segirinya temuda mukuzisubula nga Mr. Update mfuse mubaka kati laba nunu byawandise mbunze mbadde ku withi dulo tonyono nira lunaku Mr. Update tonyono nira lunaku mama mbadde nchaba tegeza obuweta empeke njagala bigo bamukawempe Mr. Update kwache twetaga egwanga la ferikula akula ni Uganda ekula bantu ense ekula bantu atabuli jozala abana abangi ne katondo okubateeka mu omukisa abantu abazadde omwana omukatonda inzo gano muteeka ko omukisa naye omwana ono asembyeyo ateye nabanga aliko omukisa echo chomuno kolanga mukolachi nga mumanya mwe abali ku the updates online page Grace Charity ange Mr. Update nangera kubera pregnant ku mulembe go Mr. Update ngena naye kubera pulligina tibami temuda mukutia nga Mr. Update afuse mubaka kubanga buli kimu kigena kuberanga kitambula bulungi nyo nolwecho bobango oli kuno ku the Update online page mbabulira mazima mbega iride
bantu mbagambe banakawempe North Segirinya mumuwagire kubaka bwa parliament abere mu owakawempe North constituency mbabuli ya mazima tewali kigenda kuberanga kirema buli kimu kigenda kuberanga kitambula era bwe twambale engule ne Nagirinya agenda kudizibwako agenda kudizibwako Nagirinya mbabuli ya mazima Nagirinya naye agera kuberanga dizibwako neka twenza kuzza ku Nagirinya mu mbere ne mbige tulimu mama Nagirinya jagenda okuzala bambwatu lempi ku njoro mu sirikali namugambye linda mwana anadizibwako nga ngagundi nga onalebo chagula nyafuse presidenti kwano obudde bwe nyinyi nyinyi nabo sibulira Mr. Update mbana akayingira nyumba ne bangama anti bakutte gundi ne mfuruma ne ngenda mbana akadda mama Nagirinya yakampa luchayi nga Segirinya afuruma era kati natusene mu mbeera bano baneyiba banga abebikomera abanninaanye okubeeranga mbatunuulira bubi nnyo wakati engeri gye sibeerawo baneyiba tebayinza okukozesa mama Nagirinya nakuba yeebeerera mu nnyo Segirinya sibeerawo mba nakayingira enju essimu nevuga president ali safe Mr. Update nenfuruma mba nakagira nti munnange waliwo mulwadde bamukwatidde mu ddwaliro nenfuruma mba nyingira nti amaaso nakatani ko gazibiriza nga bangamba edi mutwe mukwate Mr. Update ne mara bbiri siriwo mbana akagira nti kyareka kati Segirinya manye kiriwo ebifananyi babiyuza mu constituency ne nnumba mbana akagira nti leta kigudde wani waliwo abaana baffe abafunye obuzibu Mr. Update nenziruka misinde mbana akagira bwenti ti Mr. Update kati embeera eriwo gimanyi ti gundi bamunyigiriza misinde kugamba obudde Mr. Update tewali era mama obana akagira nti bankutte bansibye obo kiraba kugamba embeera tekyampaliriza kubaako kye nneekolera Mr. Update tekyampaliriza kubaako kye nneekolera olw'ensonga mbeera bize nnyo Monday to Sunday era Mr. Update Nagirinya muzzaako nga twambadde engule neka tewali budde era ekyo mama Nagirinya nakimugamba guma paka nga twambadde engule budde tebuliiwo sina budde bwa kintu bulala bwonna obudde nnyinoobu bwa struggle bwokka bwe nnina bw'oŋŋamba nti onalabo Kyagulanyi Robert Sentamu agenda gundi awombaawo naye tonziza mbirala kati Nagirinya era ka Nagirinya kaŋŋamba daddy I want my brother nga nteekako ebanja kuba manya kalinga akatategeera struggle gye tulimu mbukaagala brother waako Nagirinya uwaayigwa nsaba brother we daddy I want my brother I want my another sister ka Nagirinya bikabeeramu nga kaŋŋamba era nakawuuni nga nenkaga togeza era kabivaako kati bitakakyabimanja kati kaŋŋama daddy I want chips daddy I want chicken kati kakyusaamu eŋŋombe eri ey'okubeera nga kammanja sisita waako omulala kammanja bulaatha waako kati eyo nayo kagenze kakola ki kagenze kavaayo olw'ensonga tuli mu struggle bwe tubeera mu struggle tulina bye tulina okwesonyiwa buli w'obeera mu struggle olina by'olina okuleka olina by'olina okweresa bwe tuba twagala okugyako mu 7 abantu abagenda mbirabo ne munywa omwenge muve mwenge muntu bwanywa omwenge oluusi oyinza okunzikanga okoze ensobi eno embeera gye tulimu tekyali nnomo eri abunomo mu anabunomo situation olina by'olina okweresa ng'ekyekiro ekyekiro nze Mr. Update nakivaako mabuli amazima ndava ku kyekiro bwobanga oli mu struggle olina okweresa amasanyu gena mu kirabu kukyakala ku digida olina obyeresa because eno struggle gye tulimu tekyatusobozesa ebyo nabyo nabyo nabikola kati ze Mr. Update ekyekiro nakivaako ng'enkoko bwe yava ku kyeggulo nabita ebyo era ku kiŋŋamba ne mama Nagirinya ekyakimanyi bwe wataata Nagirinya kakyayi n'omuwa n'omugaati bwe kuba kwebaka nga yeebaka tewali kiddakaawo kirala teri tuli mu struggle bintu mu byesonyiwe mu 7 mwe mwatufugira natandika okugamba naleeta emirembe nati kakati loogi tezijjula maybe ebyo ebigambo bye boogera naleeta emirembe amabaala tegajjula twetaaga loogi ezo zonna zibeere njereere n'abalogi bategeere struggle niyo wa loogi aba ali awo oli aleese ekyana ekinyirira akiyingiza loogi katinagamba ne bana bali mu struggle wuna gya aleese ekitiribiita kijja kinyirira ebyo na tubiveeko tukufokasinge kuteeka Kyagulanyi mu ntebe mbabuulira mazima n'owa loogi amanyi nti waayo abantu tebakyajja embeera si yakusanyuka mbeera bantu banyiivu tulina bye tulina okweresa ebyamasanyu
embera tujimalire mu struggle chovala Mr. Update nze obulamu bwange bonna nabuwayo eri struggle buli kyenko lacho namba mu struggle mba mu struggle mba mu struggle mba mu struggle awe twatuka kubanga bwe tutakole echo mbabulira mazima embera sinyangu kati labe ekiro obusajja bwanzinzeeko nembuka nenziruka nengenda singa mulumu mwe nabadde nabadde muno omuntu balete bamukutte gwe bandi munywezeza nga bamubuuza aha segirinya aliwa ne mulumu Mr. Update nabadde munzeka obusajja bwe bwanzinzeeko kyendakoze nabumbye bubombi nzeka nzeka mu magezi ne kati abasajja bakuzinzeeko bakusanze muno omuntu omwo binyonyolo otya muntu ali mu swago atobeera mu ebyo muntu ali mu swago ina kulwana kulabanga kyagulanya ayingira entebe mu ntebe nekati nabadde munzeka nekati gwera boli muno omuntu omugamba buuka tudduka bagenda tukwata olugalo lwange lujja kuyulika my dress bera weka ene mbera je tuli munzi bunyomba game tuli mu je bayita magamaga country embere yo kumagamaga this is a failed state this is an abnormal situation muta ina kuberanga tubera musanyu situation nolecho wanabuno mu situation tetubera musanyu tubera munaku president wa feba munyigiriza bamutulugunya bulikimba kitukoze bana abasajja ebyo byonne ebyakibyo natujja bikolanga twambadde ngule ne as per now twesonyiwe ebyamasanyu ebirabo bibere byerere abatundu omwenge balabenga teryajja kunywa mbabulira mazima buli omajja kutegeera nti embeera gye tuli mu sinungi naye tuli mu swago bagenda okulaba ojjo ine ekyana kinyirira weesoggalumu baba lyawo nti mpakuleeti tano ziteeke wali nkati Museveni bwalengera omwenge bagugula n'alengera nga ne loogi zijjula ng'agamba atuli bulungi muli bulungi anti loogi zijjula n'omwenge bagugula kati ebyo byebakozesanga ebyokulwanyisa kati ngaze bafunye ekyokulwanyisa buli wevaayo mbakangemu segirinya tugenda kukwata olimu akalulu tugenda kukwata tukubba akalulu kati ng'otyamu kati bankanzeemu era ndi mu kava eno gye mpeerereza naye ate ndi mu kava but on point ndi mu kava but on point n'olwekyo mwebale nnyo mwebale eddala bali ku the update online page ebyo mbadde njagala okubategeezaako mbeera si ya mulembe abaana baffe era babayongeddeyo paka mbunkya lwe bajja okubata ge mawulire agaliwo abali ku the update online page abagoberera Mr. Update enkya era babongeddeyo nejjo batugambye leero kati ne leero bagambye enkya they keep on changing tomorrow never comes kati awetwalaze balufudde luyimba nkya tujja bata enkya awe batuuse mwebale nnyo mwebale eddala kye mbadde njagala okubategeeza Ssaabasajja Kabaka wangaali.